I don't believe in elections, but we must participate in elections. You're contradicting yourself. Mwami was I know so. Ndesinza kudiscussinga muntu gwe simanya budde bwabererako soba. Gwe kankubulire ne tukiriza His Excellency Robert Kyagulanyi okutambula nga tataganyiziddwa. Abantu tuyinza okubatambuza Uganda yonna okutuuka e Kampala nga tulina miliyoni 6 nga tuli na Kasero taliyo jjajja. Kye kyakwanguza akalo abantu b'ejjinja bakuvaamu. Abantu b'ejjinja tebamanyi nnyo kiri awo. Bakiweesi mbaji batakumanyi. Kuba gye nzaalibwa. Soli kukikwata. Bw'oba tonnakwata Anita Amongo tolina gwewakutti. Kamata Anita sayi tugambe nti okola. Tetwafuna bufunyi mwaganyako ebirala kitula naye gandibadde nayo gyegali kubanga Vice President yafuna. Oli akyalina okuyigirizibwa okunyumya n'entalo okanyumye n'abantu ate tumuleete mu bantu. Andulu Mwenda n'olupapula lwa Independent lwagwa byali ku byalupanka byaliko. Bannayuganda bali kye batubanja ffe nga tulina abo eyo batugamba nti avaako ddi ye n'omwana ali proven ewaka nti tabitegeera ate mumuleete Franka Gashumba afere non afere ffe tetuli babuvuyo ffe pulogulaamu yaffe ey'okubanganga bwerituuka tujja kubanganga naye kye mbamanya we are building capacity. When you take away Museveni, his relatives, his friends, his cronies, you first put them in prison, then you work on you realigning the country. Obwana kyemalira bwe bubeerawo ebbanga ppanvu bifuuka by'abampaane okuwangaala okusigala mu gavumenti. Bw'ajja n'afukirira ennimiro n'akacupa k'amazzi ng'omugamba n'egyo n'Omuseveni amagezi gano amalungi Mukama ge yakuwa wagajjawa aho ng'osigala ku bwa minisita. Mwina Kyagulanyi Robert His Excellency oyongerangako ne kiwoomya amanyi. Weesimba omukalulu ak'ejjinja eyo ne bakuwangula ate nga abantu balowooza nti wali ku peak nti we wali mu byobufuzi wali tonnatuuka erinnya lyo we lyali wali tonnatuukawo ki ekyakuwanguza akalo abantu b'ejjinja bakuvaamu. Abantu b'ejjinja tebamanyi nnyo kiri awo kuba bandaba kitono. Bakiweesimba gye batakumanyi kuba gye nzaalibwa. Soli kukikwate. Sikikwate nali ndowooza nti nsobola okubanunula naye ne nkizula nti nina okuzimba amaanyi era nsobola obbanunulira mu buvunaanyizibwa obulala. Ekyokubiri bwe nali luli wendi kati nze nakulaba nga bakajjamu NUP nakukyaliza ku TV luli nga tonnafuna nnyo maanyi era mundaba ya galubindi omuntu z'aba ayambadde naye kati ozitowa nnyo bw'oba bw'ogambye. So kati oddayo ejjinja sinalowooza ku byakulonda era sinatuulako mu lukiiko lwa byakulonda. Ebyokulonda ebyo publicly I have spoken ate ekibi bwe mbyogerako kiconscriptinga institution kiconscriptinga ng'omuntu naye in my personal opinion I no longer believe in elections. Waiswa Mufumbiro. Yeah. Kubanga topic eyo mpanvu njaji discussing olunaku olulala. But we must participate in elections. I don't believe in elections, but we must participate in elections. You're contradicting yourself. I don't believe in elections, but we must participate in elections. Because elections are constitution. Nga bwe tulina ababaka mu parliament tetuyinza running away from a constitutional process. Ate process gye twawangula tugiddukamu tutya. Naye sibikiririzaamu kuba timetable y'abali. So tulina okubaawo n'ebyenjawulo bingi nnyo okwetaba mu bululu obwo. Ye ndowooza yange ng'omuntu era eri subject to discussion era teconscripting nga kibiina. Kubanga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yawangula akalulu akawedde ne bakaleetamu emmundu era ne batuwamba. Oba ontegedde? Nejje munywera kakyayi oba mu outlets omusanga kuba n'abantu mu biseera byemmwe eby'eddembe besides politics.
ne munyumya. Yeah, of course. Nyo. Ffe tuli bantu b'abantu. Kati nga mubagamba ki? Era musigambi bagamba era gye munywera kacaayi na buli kimu. Kibakwatako. Ensonga ze tuyimiriddeko za bulamu bwaffe. Za byanjigiriza za ddembe gyo bakubi bannamawulire. Se babakubi? Yes. Is it nice? Maybe. Yabadde NUP. Babadde bekalakasa ku nsonga ze NUP. Abaana b'e Makerere baba ku nsonga ze NUP. So, government decay eruma buli omu. Yeah. Nene Alex kambuzeemu ng'omuntu awansi asembera ddala. Bino byemulimu bya ddala. Asini. Abantu baddiyo ne bekubamu empawa nga ndowooza nja kubuuza Alex. Nti naye omukulu ne bamuleetera emmotoka eya bullet proof. Nebeerawo. Nti naye abala bonna bonna amwetwadde bayinza otuukibwako obulabe naye ye omukulu tatuukibwako obulabe. Ne babaawo nti you're working with Lubongo ya azin ye ali smart nnyo tebamusika wadde n'ettaayi. You're with Alex Waiswa Mufumbiro. Yogera ebigambo byonna ne biggwayo naye n'agenda scot free n'ava ku TV n'atambula. Bino ne bimulimu bya ddala. Kansomese eggwanga. Mu Uganda mulimu number plate zino wammanga. Mulimu number plate zino ze muyita number plate akanamba. Motoka ya Kyagulanyi gye tuliko. Nzija. Mulimu kye muyita akanamba. Buli bwolaba emmotoka eriko akanamba. Akanamba okamanyi? Zino enamba eza bulijjo enjeru UBE papapa J. UBJ papapa bweti. Buli bwolaba enamba eyo enjeru. Emmotoka eyo eba ya bwannannyini era eba yasasula omusolo. Omusolo ogwo gwe gukuweeyo ennamba. Ontegedde? Buli bwolaba ennamba emmyufu nga letters myufu eba ya bitongole bya gavumenti. Era emmotoka ezo zonna namba plate zaazo zibeera UG Uganda .567 C ng'omanya nti eyo ya presidency, Z ng'omanya nti eyo prime minister, Y ng'omanya eyo minister of gender. Kakati revenue kugamba njagala mututegeere ensonga eno mpola nga mmanyi kuba tulina abaminisita nga Kasolo gwengambye nga bo naturally baali basiru era basiru tebasobola kumanya kituufu. So njagala ngende nga nkinyonyola mpola n'omusiru ng'oyo ategeere. Ontegedde bulungi? Kakati bw'ova ku namba eyo n'ogenda ku namba eya bbulu. Namba eya bbulu eweebwa statutory institutions eza gavumenti eziri independent of government, ebitongole okugeza National Water, okugeza Uganda Revenue Authority, okugeza Umeme, okugeza National Planning Authority, okugeza KCCA. Abo baba na namba za bbulu. Onfunye bulungi? Nebaye namba eyaba diplomati ebeera ya white naye nga ennyukuta za bbulu bagiyita CD. Ezo nno zonna zenkunnyonnyodde ng'ogyeko eri esooka ey'obwannannyini. Zino zonna tezisasula musolo. UG tesasula musolo, ey'ebitongole eya bbulu tesasula musolo, ezo zonna nga bwe nzikumenyedde. Ate ziba n'akabonero nti zonna ziba mpya kuba gavumenti tegula kikadde. Newebe n'akuwa kirabo tegamba nti kati oli omuyindi yazireeta by procurement law of government. Kakati emmotoka endala y'emmotoka emmyufu ng'eno, number plate emmyufu ng'eno. Emmotoka eyo in most cases ebeera y'abantu betuyita baritani. Baritani be bakomawo, for example obadde obeera Bungereza okumala ebbanga olina emmotoka yo gy'ovuga then okomawo mu Uganda kubeera wano kasita proving nti ebadde emmotoka yo
eri gy'obadde ogivugira okumala emyaka egisukka mu 5 ndowooza wano okkirizibwa ogireeta n'ogitasasulira muki musolo naye bakuwa namba myufu era tokkirizibwa nagitunda kakati ku namba plate ezo zenjogedde eyakyagulanye egwa mu kategole ki ey'obwereere kakati kyetaaga omuntu okuba nga yasomesebwa oba kyensomeseza leero kimala byensomeseza ggwe mu kunnyonnyola alese ekibuuzo ku lw'abannayuganda kimala obeera nnyongere kuba nsobola kubanga kati ku zonna ezo zenjogedde eriwa kuba mbiwulira kunonga oli minisita nonga neyono oba minisita waba ne bino tabyawula ayinza ate kwawula ate nti agagawaza abantu saagala gwe kati taputa kuba kati naawe mu kibiina obaddemu yaani yakyagulanyi Waiswa muli mu kutargeting abavubuka era amaanyi gamwe gali nnyo best mu youth naye this time round mutabani w'omukulembeze w'eggwanga naye afungiza yatandise n'okugaba ebifo mukwano gwe Kabanda deputy spokesperson wa MK movement yalese Andrew Mwenda amwogerere mu kiggwanga lyonna yalese mirundi abeere spokesperson we mu Buganda yalese Gashumba naye abeere chairman mu Buganda ekibuuzo kiri kimu nti nimwetegese kimala okubeera nga mukonfronti gwe eyo line up ogiraba otya gwe eyo line up osobola okugiwa okulaakulanya amaka g'ewamu nga we mbasomye baba mukulu Mwenda Franka Gashumba Daudi Kabanda tambale mirundi asolisinze bubi nnyo Bannayuganda balabe yeyo squad ya First Son nti akulira Buganda ye Franka Gasumba ajogera itamale mirundi okulobone sikiddala mwekyo eyo timu Franka Gashumba Franka Gashumba ali myaka nga 5 afere known afera n'abaana abato ne school fees azifera Franka Gashumba mufere w'ebbaluwa nga mpandiike bamuwandikako ebbaluwa naye kati buli bwoba criminal olina kuwagirani abo bonna bavaisi ate ba Toyota Uganda egyogeddwa yebyo gwe webanga ate si mobilizer vice wa Western Uganda yeyo team vis-a-vis neyamwe vis-a-vis neyamwe gwegenda ogisome eyaffe ogiwulire olina deputy president Buganda Mathias Mpuuga bataddewo Gashumba bannayuganda mulondeeko Franka Kasabuni ne Mathias Mpuuga olina spokesperson eggwanga lyonna Joero Senyonyi Olesandro Mwenda Kisiyaga musajja badde repetition y'amaanyi nnyo mu ggwanga mazeeyo bannayuganda bawulidde totemamu sheno olina deputy spokesperson Alex Waiswa Mufumbiro olese Kabanda olina Kabanda nakulabako naye ku shemu eyo ku TV lumu ate ffe gw'oleeta bino ebya Uganda ffe tetuli bagwira nze bajjajjange bonna we bali bw'oba oleeta Gashumba mu studio ng'oleeta ate oleeta ani ayinza okukola ki akole ki ayogere ki ayinza okunafuya mu ndowooza ku ki eyani ffe tuli ku byalaali kyogamba amazima oyinza ogakweka buno bwakabaka nti muleeta ye n'omwana ali proven ewaka nti tabitegeera ate mwe muleete omwana eka bakakasa ntategeera ate mwe mutuleetere just lwakuba nti abo baffere bonna bafunye emirimu egy'okutambuza obulamu so tiimu mumina kabiriiti okusinziira si tiimu kabiriiti bino bya bannayuganda kulaba mazima gwabwe oyinza obbawo okuddukanya kampuni success story yaabwe eriki Andrew Mwenda n'olupapula lwa independent lwagwa lwoyogera nti success story eriwa kuke FM show yagitunda Andrew Mwenda live yagiryamu ebitumbuwa
okitegedde yali ku byalupanka byaliko kuba ye wasinna akati gwe bwoba oleeta eyo line-up yo leeta so finally president yemuke waabwe chairman yemuke mwina Kyagulanyi Robert Center his excellence oyongerangako nekiwomya amanya vis-a-vis muhozi Kayine Lugaba okiraba kifaanana mu kuyimirira mu kwetegeka mu bulamu mu busobozi mu exposure mu nsengeka ebigambo oli akyalina okuyigirizibwa okunyumya n'entali okanyumye n'abantu ate tumulete mu bantu yagambye abadde mabegako yawanika n'agamba ayagala kumumiitinga mukko ng'amiitinga atya amiitinga ku mwami Kyagulanyi kuki banyumye eki ate gwe ekisimanyi kinge oli yakuba kitaawo ekigo nga naawe woolimu eyo game nga musibye emikono n'akwata taatawo n'amukuba ennume y'ekigo kati gwe omwana oba wayiga notice ki bino ebintu bya president ebya Uganda byaggwa alina akati ye his excellence Robert Kyagulanyi Center kwata eno emboozi gye nkugambye gitereke mu banka olimbuulira olaba amaanyi galina mu bantu wano mu Kampala bwagezaako okupulinga mu numbers ani muhozi walaba ku birthday walabe bwagenze mu Western Uganda talinawo numbers ayina Uganda ina abasirikale abasuka 5,000 bangu bakwambaza okutwala buli wamu talinawo batono nnyo gwe kankubulire ne tukiriza his excellence Robert Kyagulanyi okutambula nga tataaganyiziddwa bw'asimbula e Kampala ne yeetoolola paka Arua bw'ava Arua talekaayo muntu bonna dda nabo paka Busoga n'abayiwa e Kampala miliyoni 6 bakigezesa olabe ate nsudiyiza gwe nga oluzaki bamugaana okujjako Kyagulanyi government is one trip around Uganda ng'agenda asolooza waava tuvaawo naye abantu tuyinza okubatambuza Uganda yonna okutuuka e Kampala nga tulina miliyoni 6 nga tuli nakasero taliyo jjajja kyova olaba they stop us whenever they have opportunity ne poliisi ekugambye nti bano bazuukusa structure ezisobola te poliisi yenze nze poliisi mwagala okugezaako okuzuukusa structures ate mukolese obuvuyo obwo ffe tetuli babuvuyo ffe pulogulaamu yaffe ey'okubanganga bwerituuka tujja kubanganga neche mbamanya we are building capacity today ku realistic part of it ne bibe njogedde bibadde realistic mwami woza ino obusobozi obutwale ndesinza ku discussinga muntu gwe simanya budde bwabererako soba ebintu ebyo nno gwenzo birabanga ebyangu naye byaleetera Uganda obuzibu so bambi don't discuss orbiter in this program oyo muleke is a person living in hallucination ojjukira biri nti kati yakulidde mu State House alowooza nti taata we yazimbawo kubanga yalaba nga basasula nga basiiga nga muto kati nze nyumya eby'omuntu aliko eyo nti awo waffe mina kaliko yogedde akatiimu tiimu versus tiimu toba wakuleeta bano byaleese vis-a-vis n'abamu wakyo tugende ku mabaati president yagambye nti agenda kutekinga political action kitutwali mukomera yakomye olunaku olwejjo ne bamuma bail naye bagamba nalabye ku Bishop Mulamba wanzikiriza aveeyo mu bitundu by'Embale yasona okugamba nti naffe oyo waffe lwaki gwe mutunuulidde yekka ate nga waliwo n'abalala abatutte amabaati ago tulowooze nti gavumenti bwekwata kitutu nemukuba mukomera eba etandise okuluma tesobola kubanga etandise yalumya ekyolo bangi abadde bagenda scot free kati bameka abakwatiddwa Anita Amongo ali mukomera omubbi asooka ya Anita Amongo kubanga ye yakkiriza nti yagatwala era n'agazza nti yagatwala mu bukyamu naye tugenze nokeera leero nga tagazzanga kitegeeza alina kukwatibwa kati bw'oba tonakwata Anita Amongo tolina gwewakutte kuba yali ku likodi nti yali atutte mu bukyamu yasesema naye ne bye yasesema tebiriiyo kamata yeye huyo kamata Anita sahi tugambe nti okola tasobola mbadde wano okumala ebbanga my brother ndabye nga bajimu muwezi balekebwa ne bakoma mu gavumenti ba Alice Kaboyo kati ba minister
ne bamukula bali eyo Soloti. Ndabye nga bakwata Kazinda nga Pius Bigirimana atakuzibwa. Ndabye bagenda nga afiirizibwa Bank of Uganda sente mpitirivu. Ndabye Gilbert Bukenya nga aserengeta ku mazzi nga Saamu Kuteesa Kahamba awo nane nasaasira. Ndabye nga basiba omu China Ho Chong-pi olw'emitwalo 5 ge yawa General Museveni ag'enguzi. Kati kikyoyogerako. Kigendako mayuda kino kyamabati. Tulina kujjako General Museveni. Waji? Tulina kumamulako General Museveni. Atabye. Ate nga yakugambye agenda kukola political move. Esawa bino tuyinza kusubira lushafu. Tetwafuna bufunyi mwaganyako ebirala kitula naye gandibadde nayo gyegali kubanga Vice President yafuna. Vice President yafuna, Speaker yafuna, Prime Minister yafuna, Deputy Prime Minister yafuna, Chief Whip yafuna, Minister of Finance yafuna, Planning yafuna. Lwaki tugamba nti President abate? Wewe waliwo chance yokeberako mu State House. Twandisanzeyo era. Should we judge them a bit more kuba batugamba bano bavubi? Azin. Fete tulira surprised. Era abali surprised be balaba ebyo. Naye ffe twabiraba dda. You expected ababati okubibwa? Si gokka era mwege muliko. Waliwo n'embuzi. Si byokka. Biki ebirala? Babbako n'eddagala ly'abalwadde. Babbako ezengudde ennamba. Oluguudo lw'e Katosto lujjukira? Eddwaliro lye Lubowa tolimanyi? Nimanyi bulungi. So, kyekyo. Bingi bikyakolebwa. This time round, bwe tudda mu byobufuzi, ndabye bakampeyinga Mwami Museveni akomewo jjajja tova ku main. Naye balina ekipya kye baleese kyakozesa institutions. Twalaba doctorate n'abasawo, tulabye abasomesa, tulabye abavubuka b'e Masaka wano mu Buganda, tulabye abavubuka ne babaka ba parliament abasinga ne ba ministers nga bagamba omukulu tova ku main, tova ku main. What is your take on this? The system is rotten. The dictatorship is old. And it is only now living on servitude. Obwana kyemalira bwe bubeerawo ebbanga ppanvu nakyemalira n'akaddiwa ng'owa wano bwakaddiye bifuuka byabampaane okuwangaala okusigala mu gavumenti. Olina okuwutira omukulu akadingidi such that osigaza ekifo kyo kyolimu. Bwawemuka mugambe General Museveni towemuse akakawunga koopimye ketulya kennyini nze in fact ndya nakatono ng'osigala oli minisita. Bw'ajja n'afukirira ennimiro n'akacupa k'amazzi ng'omugamba ne General Museveni amagezi gano amalungi Mukama ge yakuwa wagajjawa awo ng'osigala ku bwa minisita. Ofuna bulungi bwe batemulaze bbula ng'omugamba genda obanyonyole nti you make mistakes. Bano abaliwo balina okukikola okubanga basigaza we bali. Appeasement Policy. Nzijukira kuyitira. Finally, ino omukyala gwe bampa ne mukyaza ku TV ono gwe bajje mu Kaluuke Makerere nga bagamba then nalaba ne mu posting ati mumwendo osinze akwate flag yamu. Kakati nayo ku kiwandiiko ng'omwana yagiddwa mu race. Ensonga nga teziri defined properly. Nenjagala muzego mogezi w'ekibiina. What happened? Ebibiina bibuza be Makerere abamuggyemu. But what they are doing is political persecution and institutional stupidity. Abale jogene musina agamba nti kyonna kye kinaatwala tujja kuba ne candidate mu kalwako. Era tujja kuwangula. Ate nga Nawangwe yamuggyemu. Nawangwe si yamalayo ye bw'alowooza. It's just Nawangwe. As his name. University abagisookamu be basebuufu ba professor. Nsono no yajja genda. Bali ate anti kyengamba bali so institutional. Kati ate ono
ajja kuvaawo tulina just kujjawo bwannakyemalira bano tutereze ensi yaffe. When you take away Museveni, his relatives, his friends, his cronies, you first put them in prison, then you work on realigning the country. Well, alina ebisobola okumusibisa gyebiri naye ekyo nakyo si kyange, zo personal opinion. Njagala okwebaza mwena abalaba online platform eno eya muto wange John Bosco Kisitu, mwebale kubeerako. John Bosco NRM tekugula olwa platform yo kubanga mwena mmaliriza ate nga baba compromise nze beera ku mulamwa sigala ng'oli ku bantu, you will go heights and heights and heights. Abantu tebakucompromisinga olw'okubanga okuze okyuse ng'omuntu ate ne batuuka ne baba nga bagala to abuse who you are. You're fighting to be the person you are. Bino byenkugamba, it's because I have followed you. You are one person who has a bright future. Let this system not eat your early age by any means. Oba gyetuli oba tetuliyo kubanga abantu kati bakulabye nti you are a promising, inspiring young man. I hope to see you you are a very different person. Thank you. Webale nnyo webalidde abantu ojja tutokola nti omulimu gwo tebagumanyi nti olina wookeera n'okola azin gwe obulamu obutambuza otya kulabi wali ku motoka sikulai na musirikale azin gwe Waiswa n'ebigambo byoyogera gwe atakola atalina wookeera nti oba oli mu Uganda this and this mu kino ekitongole osurviving otya? Abantu bandimu okoze embaga obaddewo otambuza obulamu tokola bantu bandimu nkola. This is a job. No, this is a job. It's a whole job to remove the dictator. It's a job. Nkola lwaki abantu bagasikola bwebagamba nti tolina wookeera nti oba okola tuizoga mwami kati obadde onjagala ku makya saa mmeka? Saawa 5. Yes. Onfunye mmeka? 8:30. Mbadde nkola ki? Obadde busy? Nina kalenda yange ebeera busy okuva ku makya paka ku makya, era nyinza okugamba nti n'okwewamu obudde just mbwewamu bwewi. For example, okukola abantu kye bayinza okugamba nti I work without a defined salary, ate nga balaba nandibadde nina gye nkola nga waliyo sente nyine teri kye bayinza kunzikiriza kukola. Wati position izo kimala kubakolera gwe olowooza TV ye wamwe osobola okumpa omulimu? Tandikira awo oba esobola kanzigye nkola enkya. So this is a job. Okay. I'm the deputy spokesperson of NUP. It is a job. Whether it pays or not does not matter, but it is a job. And I want people to respect it that it is a job. Obuvunaanyizibwa bw'okuggyako nakyemalira mulimu. Naye mwe mwamanyira emirimu emirala. Ate nze I have worked all my life. Nze naliko marketing manager owa Ivy's Hotel. Okay? Nakolako mu factory ey'ebizigo as a casual labourer. Okay? Natundako ejjoola mu kiyembe. Naliko mu ndeeba mu pikipiki. Nazanyako emizannyo. Nfunye bulungi. Na promotingako omuziki. Kakati gwe byokola bwoba obinyumya simanyi byoyogera. Kumanyidde eri mu Wonsa, deputy spokesperson, DP, kumanyidde mu political journey yokka. So I am working. I work. This is work. To remove Genome 7 is work. Whether it is paying or not, that's my business. Then never na Uganda for purposes of clarity and without fear of favor and contradiction. Abantu batulimu munange. Abantu batubeezaawo. Kati eno show nga bw'ogirabye nga bwe tubaddeko, omuntu ayinza okugiraba nga na statement gye njogedde nga bulijjo gy'ayagala owulira nga omuntu ayogera, naakukubira akasimu oba n'anoonya gwe mwennyini, and you reach out to me n'ogamba nti munaye amata g'omwezi guno gagano bagakuwadde. And that's how life moves on.
and God himself katonda agabirira ate omuntu akola obulungi katonda tasobola kumuswaza ate bya security eyo yange personal nze njirimu nze mwenyini ng'omuntu ninamu obukodyo nabo bakimanyi ninamu obukodyo obutonotono ninamu obukodyo but of course nze security afande wange asooka ye katonda nenga byebigambo shikawo byogeranga bibiri era tebigenda kulekera ate sinayogera nakyemalira naye akimanyi sinayogera. This is just a warm up. Ebibajjako byo nga bwe buvunaanyizibwa nga nze ku makya bwenkeera programu yange eba yakujjako nakyemalira. I have no other business. The reason I am busy, the reason I am occupied. Ate nze togenda kunoonya ku makya nti tonfunye. Because we work, abebulaya njogera nabo mu kiro bwe mbanga nina schedule nabo. Okay? Bwe mbanga sina schedule nabo nga nina n'abana Uganda ntambula paka saawa 8 oba 6. We are available 24/7 because bana Uganda bali kye batubanja ffe nga tuli nabo eyo batugamba nti avaako di kubanga ffe batuba obuvunaanyizibwa bw'okubakulembera okumuggyako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbaagaliza Idi ennungi. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Hope to see you sometime. Please share this platform, share this message. Don't just stop. It's the message of change. Mwebale. Akuma takumira mpera nze John Bosco Kisitu mwera.